Benjamin Alipanga atutuko mulugunya mu kkooti etaputa amateeka ayagala nga kkooti eno tennatandika kuwulira nsonga esooka eyimirize okukakasa abakulu mu kibiina ki NRM ababadde balondeddwa Pulezidenti Yoweri Museveni oluvannyuma lw'okukyusa mu ssemateeka w'ekibiina mu ttabamiruka eyaliwo ennaku ntono eziyise. Museveni yalonda Justine Lumumba ku kifo ky'obwa ssaabawandiisi omukulu ateekerateekera ekibiina n'alonda Richard Tadwong amumyuke. Ate n'alonda Rose Namayanja ku ky'omuwanika ne Kenneth Omona nga omumyuka we. Bano babulako kukakasibwa kibiina batandika emirimu mu butongole. Okukyusa ssemateeka w'ekibiina kyamenya amateeka okusinziira ku Alipanga byatutte mu kkooti. Agamba ssaabawandiisi w'ekibiina teyategeezebwa mu butongole n'akakiiko k'ebyokulonda. It appears to me and it appeared to me that the courts of law, being also an institution of democracy, is the right thing to turn to. Alipang awaba agamanti muwagizira member wa NRM atabusibwa busibwa. Some blaming the leadership because we entrusted the party to them to steer it well for us, but they are not doing it. Baloya abamwema and company, akampurira and mugisha and company, abakulembeddwa mu Severino Twinobusingye bebagenda okwanja ensonga za Alipang. Changkwan's resolution, which basically promotes the sole candidature resolution, is unconstitutional. Severino akulembedde mba lawyer y'omu ye yawawabira parliament mu 2013 olwogezaako okugoba Ebya Mbabazi era kkooti n'eragira aweebwa obuwumbi bwa siringi 13. Mbabazi ensonga zino gwe zikwatako ye tavangayo kwemulugunya kukugibwako kifo kino eky'obwa ssaabawandiisi wa NRM.